Fa additive view jimbani zaka dekano mwasibye mutya banange muri mutya ngena kusabu subscribing atonyigere kade kitalo omuntu omwafiriddewo omusajja avudde ku kizimbe waggulu Naggwa mina masao ingini yabadde ingini ya wabizimbe Bambi kitalo nnyo asiretuse Naggwa wansi nafirao mina masao faida nakaziwe defending the bonoke songa ate ne Suzan Makuula ndiyo mazali wake kibamukoze ku social media chikanga mina masao bajitafali tv uji mwasuze mutya mwasibye mutya mbatumide kabali Dubai nabali yira kabambi comments nzidaba mwangambe sibatumira ko abali yira kamba tumide ko mwe balukubanga mu following afali tv uji mbagamba nti muri bamanyo kubanga mu following ane comment section weli wakabuntira mu comment section atazikanga o following munenge ajukira faida na kazi we ali mkugamba hamukutunka kugamba okwawadi ya best media personality bajita stagiti awards bazita stagiti eranga Bruno K munange ya mkozeki ya mwiriro ombi jukira basinga bade basubiya nti munange ebintu bitambatambula ku musonga za Bruno K na kazi we anaye okala ne Bruno K ne munange bachakolagana ye na kazi we yabude na defendinga Bruno K ngagamba nti awabo nabona bebakwana tebategeera ono no ulirango liba muzaddemu omwana nawe no jango jozunga nakazibwe yali ku side ya Bruno K ba mukwano era si wakulekera mukwano gwe yakiraze nti ye tagena kulekera Bruno K olwezi nsonga estambula tambula ezomukyala amanyikiddwa nga ani eza dola ya ono mukyala Bruno K omupya ona alio lubutono isawa inabikula chi ebitamba tambula ku social media bajita fadi tv uji ilanga bacha liwa mkwano hina kaziwe ya balagi donga agama anti ye aliku saidi ya Bruno K wababa bazara mwabana baige yena kaziwe aliku saidi ya Bruno K abasinga babadi basubi ya tajia kula chi ntia jia kumuvamu fadi tv uji yunga avude ngezi kwa saadizeni wa Suzan Makuula Suzan Makuula lero mazali bwagi mazali bwagi langa bujengo ya pasta bujengo ya suwezo kubanga mugulia ekitabo ekyenja olo ekyemmotoka kapiata ko sane bilabo ebisinga ebyenja olo ebyamanyi ko birthday ne abasinga kyabatabudde nga bagamba ne banaye pasta bujengo sebo ozi oli kumukulia Suzan Makuula bilabo chokoli ku sente za Pentagon ekiri ku social media pasta bujengo twamugana na kuba ku kantu kagula nibwo yagula garubindi bagamba ne garubindi ziyagula ebanga lisema bagaze yena ni kanga zo kubanga akola ki aweza lanchawa era bagamba mananki oli ku sente za Pentagon zoli mugula ko bugagozi zoli mugula ko garubindi a social media jira beduka esa inaku zina pasta bujingo ba muri bibi ku nsonga za Pentagon emyaka tuli myaka kati jini musambu kia kajiweza musambu kia katijina wela njiwezo msavu kia katijina kwela wezo msavu tijina kwela msavu bucha ngata nika kusonda sente za Pentagoni nata singa wakamba sende usonze omusimbi usonze gulagawa nenga leo mazali waga Suzan Makuula miaka simanyi temumbu uza sijimanyi miaka li tebagala jogira nenga akuliride akuliride Suzan Makuula lero mazali wage pasta bujingo yasubizo kumuwa ekirabo ekyemmoto kakapiata ekirabo ekyemmotoka kapyata walabali nyumba bagamba jipasa bujingo jyazimba yajja kusinziza Pentagon ku social media abasinga bakiremede kubagamba sebo sente za Pentagon ziwajjaka sente ziwakola ki ziwazimba mu agama kama nene ne motoka jiwagula abanange afadi tv uje yo ngavudi ngazi ko sadizine bambia mawuje gana kunyo mawuje gana kunyo Engineer said ku kizimbe kyabadde alambula nago wansi n'afiirawo. Engineer afudde ebintu ebitategerekeka. Enfire engineer etabudde abatuuze bonna bonna. Etabudde abatuuze etabudde ne banne bakoze ki babadde nabo ku kizimbe nga balambula. Omusajja asetuseemu katono nakula ki nago wansi n'afa. Jukira abadde waggulu nyinga bumanyi kalina nammwe. Abadde engineer y'omusajja mukulu. Details zikyafuluma mpula mpula kyajjaffe ebbanga sigwanvu nnyo omwami ono kubanga akoze ki aset n'ava ku kizimbe n'akola ki n'agwa. Polisi ekyafulumya mpula mpula information emukwatako ne ate abasinga
batandise okubisala nga bagamba kirabika mulimu okukola ebintu bya saddaaka. Nnyini kizimbe ono alabika yasaddaase munne ng'ayagala kukola ki, ng'ayagala kukumiza kizimbe kye n'ekitala. Ekizimbe kye kyangwe mangu okugwa ate kifune mangu abapangisa. Kifune mangu abapangisa. Anti social media, social media, omugaga bagamba yasaddaase munne, yasaddaase engineer ono. Ye information itambula ku social media, ninga engineer sales Naggwa bitategerekeka. Mu bintu ebitategerekeka, engineer bonna abantu abaddewo batabuddwa. Kubanga enenge jaguddemo ebadde yekyewugunyo ndosolengera abatuuze nga basobiddwa bagamba yi inginiya inginiya agudde atya kugamba batabuddwa bonna engwa ekugamba engeri jaguddemu n'afa confused aba ekokoma ese uko confusion ku bantu abasinga bonna babadde so confused akungeri jakoze ki jaguddemu ati nengeri jafuddemu okufa ko onzo koteke onza kale kama kambigati bina ngidi jafu demo kari ngidi jafu demo mbali so confused kungidi jafu demo nene ngidi jagu demo tabula chifula basinga bakoze ki babita demo ebyokola ki ebyoku saddaaka nti musajja mukuru ayagala kola ki ayagala kubanga afuna kugamba abapangisa mangu boso kwita attendants mangu agala afune attendants mangu speed etagambika ate n'ekirala n'ekizimbe kye kino kikole ki akiyambeko kubanga kiba kigumu wansaawo nga kigumu nga kigumivu ati kigwe mangu nti omusajja ono ya musaddaase ng'akola ki ng'ayagala afuna mangu attendants abanapangisa lumuzizeezi z'ekizimbe akuusa n'ekizimbe okola ki okuggumira n'ekizimbe okudduka ku speed etagambika era nga basinga bagamba nti abagagga bangi bakola ki babikola nnyo ebiseesenga eri abamu abakola ki abayiikirwa ettaka ne bagamba nti ettaka lyamuyiikidde nti ekizimbe nekikola ki ekizimbe nekisigalawo ebise ebisinga nti ziba pulaani zabaki zabagagga nga baagala kukola ki nga baagala kusaddaakira bizimbe byabwe. Information etambula ku social media munange bwetyo bagitafaali kifyu ki subscribe atwanyige ne kade nsonga za engineer information tena kubanga eva information ennyingi ennyo eri awo ebimukwatako emyaka gyemanyage tumina kubanga bivaayo ebyakavaayo biraga kimu nti asidi ku kizimbe n'akola ki Naggwa musajja watu n'akola ki n'akalirawo n'afirawo era ng'essaawa zino kyekiri kukoma bibimuko ebitambatambula ku social media naye ng'abasinga batabuddwa engeri musajja mukulu gy'akoze ki gyaguddemu n'afa gyaseereddemu Naggwa n'afa abantu abasinga batabuddwa basobeddwa bakyakyewuunya engeri kikoze ki engeri gye kituuseewo Faadi TV munange bibi bitambatambula kadde kano ku social media kwakale ebiseera ebisinga omuntu yinza okubanga entuuko yo ebeera etuuse ebiseera ebisinga eri abamu abafa mu ngeri etategeka kyovala ebiseera ebisinga abantu abasinga babamukko ne waasiwaasi n'okola ki n'okwemulugunya entuuko yo nebeera ebadde etuuse ebiseera ebisinga n'enfaayo ezira abantu okukola ki okufunamu okubuusabuusa nti yi engeri gyafuddemu eno engeri gyafuddemu ng'etabula manyi bagamba nti omuntu aba n'entuuko ye kituufu ekyo buli omu aba n'entuuko ye aye teri yakola ki teri yamanya ntuuko ye teri yamanya agenda kufa ddi teri yamanya agenda kufa atya ogenda kufa kabenje ogenda kufa katwa ogenda kufa ki ogenda kunoguka bunogusa ogwe ogenda kufa bulwadde tewaliwo abimanya naye mulimu enfa omuntu engeri gy'ayinza okufaamu n'etaba ntuzolengera omukyala mukazi wattu omukyala ng'atabuddwa ye omukyala wa engineer avudde ku kizimbe n'akola ki Naggwa mukazi wattu abadde alina w'atudde nga n'omulambo aky'okugutunulako poliisi ng'atenaba kubanga egujjawo ogubadde gukola ki ogubadde guli jukira avudde waggulu ku kizimbe n'akola ki Naggwa yenna n'abetenteka nga omanyi kalina naawe ez'omukampala ebisusi nga bazimba ebizimbe nga biwanvu kati asetuse ajemu kwejja emyaliro egiri awala
jakozechi jasiretuse nenga munange byebitamba tambula kadde kano ku social media omuchara ye yasobedwa da tamanyi kyakuza ko kubanga omwami agenzi omwami agenzi ate omugaga bagamba nti omugaga aina kyamanyi ebise bisinga wanyinza okuba tanya kyamanyi naye enfa ya musajja mukulu engineer eriko akabuza ate nekira botunya information itambula essaawa zino ku mikutu ejja social media ku internet ku mawulire gano kiraga nti abagagga balina enkola eno ekola ki esaddaaka abakozi baabwe okubasaddaaka ne babawongayo bo ne bakola ki ne bagomeza ebizimbe byabwe ne bafuna mangu batendants oba abapangisa jimpereka like ato subscribing onye gene kade bajita fadi tv jibatumide kabali mguwangi ili ya jiraka mugamba siba tumida kumbatumide kabali ya jiraka abali bahorini abasinzi na mguwanga ili ya omani bagamba nti muliba amanyi nyoku banga mu following gano update simbarazo ziba zamba tambula muna nkyo ebyo wibadibali mchibuga Kampala muna ngembira wetu wekozeshi embira wetu wibadi nenga abantu bonna batide olwenfa ya ingini ya ono bilimo kusadaka abanange omukazi watu asobedwa eka ni mukire tata wabana akoze ki tata wabana agenzi atenga abade mpaji nene nyo mu family abade mpaji nene nyo mu family omuganga asubize kuwa wa support nyine kizimbe kino musajja mukuru engineer akoze ki kwa Avudde naggwa nafirawo ne wakwada mugaga bamulumiza nti muna yasadaso omusajja ono naye takoze ki tabifuddeko iye amye okuba akola ki awa support bani abano aba family ya engineer ono akoze ki Avudde ku kizimbe kye kubanga yabadde amukozesa abadde mukozi we muna ekitalo nnyo ekya engineer bagita Fadi TV subscribe batonye gene kale mwabira bulungi mpagala nnyo mweraga.